Eggulo abakulira ekitongole ky'ensi yonna ekivunaanyizibwa ku bifo by'obuwangwa, obulambuzi n'ebyenjigiriza ki UNESCO mu lukungaana olwabadde mu ggwanga la Saudi Arabia mu kibuga Riyadh balangiridde nti Amasiro ge Kasubi gaggiddwa ku lukalala lw'ebifo by'obuwangwa eby'enkizi ebiri mu Mukutyabaga. Enteekateeka yaleese akamwenyumwenyu ku matama g'abakulembeze n'abantu ba Kabaka. Mu kiseera kino Amasiro ge Kasubi ganaatera okuggyibwako engalo, era twogeddeko n'abagirinya abali ku ddimu ly'okuzimba amasiro gano ne balaga essanyu olw'okusobola okw'ekitongole ki UNESCO. Era tusaba abalambuzi batandika okujja okugirambula balabe ki kye tukoze, kubanga abannayuganda bagirimu essuubi ly'amaanyi era bajagala nnyo okugiraba n'ab'ebweru okuva lwe yajja balabe ddala ddala bweri bwe yali. Neeyanza nnyo taata waffe mukama waffe baffe Kabaka Muwenda Mutebi ow'okubiri okuba nti tetusobodde kumulekerera. Bano bagamba nti engeri gye bazimbyemu amasiro gano ejjayo bulungi obukulu bwago. Era tugiwunze n'amagezi gaffe n'ennono zaffe n'amaanyi g'abajjajjaffe, era bukimunsuubira kitambudde nga kitambulidde mu nnono. Buli muntu alina ky'akoze ennyumba eno okulaba nga eddawo kya muwendo. Katikkiro w'Amasiro ge Kasubi David Nkalubo agamba nti bantu ba Buganda basanye okwenyumiriza Amasiro ge Kasubi kubanga galina ebyafaayo eby'enkizo bye beetaaga okumanya. Kuba wano nga bwe tumanyi ffenna tulinawo bakabaka bana, ate buli kabaka ali wano alina ebyafaayo bye mu byafaayo bya Buganda. Yeebazza Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri ne Katikkiro Charles Peter Mayiga olw'okubakwatizaako ku mulimu gw'okuzzaawo amasiro gano. Siyinza kulema kwebaza abantu bonna abadde mu nteekateeka ey'okuzzaawo amasiro gano. Akakiiko akakulemberwa ow'ekitiibwa Kaddu, tumwebaza nnyo olw'amaanyi g'ataddemu okulaba nga amasiro gano gatuuka we gatuuse. Minisita w'obuwangwa ennono n'obulambuzi mu Bwakabaka ow'ekitiibwa Anthony Wamala agamba nti amasiro ge Kasubi byemu ku bifo eby'enkizo ebyali byettanirwa abalambuzi okuva mu mawanga ag'enjawulo. Ne tulowooza nti gabo nga gamaze okugibwa ku lisiti y'ebifo ebiri mu Mukutyabaga, abalambuzi bagenda kutandika okujja okweyunira Uganda olw'okubanga ekimu ku bifo ebikulu ekyali kibaleeta kizzeemu okulambula. N'olwekyo tulowooza nti enteekateeka eno ejja kwongera okutumbula ebyobulambuzi. Ebyobulambuzi kitunuuliddwa nga ekimu ku bintu ebisobola okuyingiza obulungi ensimbi. Ku ludda lw'ebyobulambuzi, abakulira ekitongole ky'Obwakabaka eky'ebyobulambuzi ki Buganda Heritage and Tourism Board bakowodde abalambuzi okuva mu nsi yonna okwetanira amasiro gano. Tujina teka mwa amanyo kufukula wa matuka tumbula Musiyo mno kutegeze siyo na cha masiro ya gali tuwako zeta plan zizo meze tagisa. Buli muntu yenna mu nsi yonna okujja okulaba n'okunyumira n'okuyiga n'okwongera okwekenneenya biki ebikoleddwa mu masiro gano, gw'omwana ali eyasoma jangu okole research. Conservators mujje mukole research. Pousiana Mukibi, BBS Terefayina, Ageesigika. Bwe tuva embuga, poliisi eyimirizza enkungaana za pulezidenti w'ekibiina.